Charles Kasumba gwe tusanze nga yakamala okutendeka ba Musaayi Muto Ekibuli omu ku bannamukadde abazanya ku muzannyo gw'ebikonde mu myaka gy'ekinaana n'egy'ekyenda. Ono yawumya omutwe mu kuteekateeka empaka z'ebikonde ebyabazirwanako mu kaweefube okuwa ba Musaayi Muto ekyokulabirako. Kati twatula ne bannange ne tusalawo nti tutegekere ebikonde ebyaffe ababizanyako edda nga twagala okujjukira okulaga abaana ebikonde bye twazanyanga nga tuzanyanga ng'omutendesi waffe akyaliwo omugenzi Sseruwagi nga tutendeka ebikonde bye twazanyanga bya Sseruwagi nga tutendeka bano abaana tebabisobola kubanga ffe twazanya ebikonde byalinga nga jab 1-2 jab 1-2 uppercut naye kati bano tebakyabikuba. Wabula Kasumba agamba nti ensimbi ez'okuteekateeka empaka zino zikyamwekubya mpi. Tetufuna ssente mu gavumenti abazanyi b'ebikonde. Ebikonde batuwa ssente ntono nnyo. Naye lwaki tusaba mutwongere ku ssente mu federation tusobole okubeera nga buli kimu tukyekolerako. Mwangi akkiriza okumpa byonna by'okukozesa. Nangamba ajja kumpa lingi, ajja kumpa baliifiri bajjaaji ne giravi ne byonna by'okukozesa agenda kubituwa. Mwangi byonna abituwa. Baba batuwa ebyokukozesa ne badokita ajja nabo batukebera. Ne batukebera nga tugenda okuzanya ne babeerawo nga batuzanya nga batukebera. Singa tunafuna abatukwasaako abanatukwasirako ku eno fight n'ezinabajja mu maaso tujja kuba nga tutambula buli wamu kubanga tukyasobola. Empaka zino za kuzannyibwa ku lunaku lw'ameefuga nga 9 omwezi ogw'Ekkumi.